tutunafuna kwa dino mulambo n'obuki n'ogumwa te police yo yefudde genda okujjawo emirambo egyo naye ng'ate yo eringa eziki biki emizike fe tumanye abantu baffe bakola ki webali kitwali kiwezaagisa batuleke batuwa omukisa tugende tumanye abantu baffe nyuma we bazze kola ki weri bogade twagezesa tuziika buki buzisi tebalina baziikula bantu abo ate futwaliwa tulesa ekibuja ky'abantu Yafude batuka no yingirayo kino mama ni une wabade batuka yingira bomara bomurambo kwe kino mama ni wabade sayumba ke karimu Ata ba mani mbona panja tana panja tuletera kaunga Bino biyamuliko police bilajeta gana pendo tweta tubamulire tureka tubazike ende mirambo kitubanya abonya kati singo mirambo kugenda kuwakura kugenda kubakura abantu kirize kuzikula abantu kugenda bagula ko no lutalo rero lutalo yukure abadde abadde muwala na balenzi balenzi bonna balenzi bonna Ato mchala, tala deo? Mchala taliwe ya genda wiru. Na yei ya vitegede? Ya vitegede. Zei inga vitalo. Mula vieko, chiamani wa muwano, aina cha nikola yecho nova. Uyo wadia wa gaidi nga nalaga wa ntuti ama nyumba na wale nyumba na wale nyumba na wale nyumba. Wale wakumanti chale tovizu vila mubina. Ama kubo nga wa manyi bagaziba.
Kubekuwe yali badikira wana mangu waliwo mwami wali avuga motoka za government yali ziba nazimba mtu ni bidanga lifunzi yali yafuke 10 nilisigaranga funda kubanda wana wafunye buzima kujeno kubanga watu yambo kanti banguwa mkwanti batakiza abantu wale byagwiride wadona abali mukuraja nabadi mu bitaka wansi ngabakona we bati ngabagamba ndi wano ndi wano niyo kwanti abadi makubu era bafundikire bamenye mayumba wale bafuna ebayito eh bamenye mayumba gabantu ataga abawonye. Omwami wa government oyogerako ye enju ye taliwa enju ye yakosebwa weri ekyaliwo banagimenye ate toyi nayo bamenyeko kikomere ekisooka naye ekyaliwo eri waguweri ku kiraalo eripo zina ekiraalo muzeeyi kati okusabire naye webale guma muzeeyi nagumye sinakyakukola abaana bange bempadde empisa nabo aye sina kyakukola tonda bwate buyabirisi wali katonda kyataleta ukiriza bukiriza mtana babafuna muluka za government yali zibe eri waggulu nawo wali abasamize abaali bali awo nabo ne bali zibe eno kati yebeeranga kyerikola kite liguke eno ligende eri abasamize byabatwaliddemu bali ne baali bakale basenguka naye nga wedde baalekawo bazimbiwo amayumba kati ngekuba era bali zibi nga galinga agabapangisa kati nga yawo boeta matiri okuzimba omuyiwe eri waggulu ne musoma musoma ne mweta paka eno wansi bya bana bangise nga afuna emirambo ne manti mbazise ko baba gobera waje nze banzana nakauka nakauka ano mchibuga nakauka kasanji kasanji road mutabani wa mzee makumbi mzukuru wali dawo okay sitegezo jifuna je mugenda nje tugenda mzee inga bitalo nyuza kumbolira kumbera nga kwe batye jo itamu wa filiba bantu bameka manya nze kabunga Charles nafiidwa abaana babiri omuyerwe Ronaldi omulala Chakonye Raymond baade basomera kololo SS nga bali mu senior 5 ne senior 6 bachali awo sinabana kubafuna kama nti nabafunye nenga ntebeza nti bali awo kubanga nyumba yange yabadde eri awo omuto ye yawonyewo ye mulina jali alina jali nenga ye mbeera gye ndimu omukyala taliwo yagenda bwiru bangambye ngende emulago ndaba omulambo buzibu ki simanyi ati gyoba ogenda emulago omuyita omuyita otya Frank ate nvire idinda nabite emulago ate kayintu kano kayindire emulago simanyi nange kyembuza kati gwoba dotesa ati emirambo gyebajjayo ye bagitutera tukole ki batugambe nti kuno omulambo gwono oba omulambo gwono buli omu alabe Franko omuyita omuyita otya muganda abadde akolerawa kawenja wano mukasasi kawenja abadde asulawa mukitezi wano awagudde kasasiro oba wano oba waliwo Franko abadde ajja motoka bwekyo ne bakunganya oyo gundi oyo ne bajjamu bwe bajjamu akasente kati simanyi lwaki omuniga batugaana ogenda wali okumulaba emirambo wuuyo olaba oyo fena tuvudde jinja tufiire idinga tuddi okunoonya mulambo emirambo egiriwo bali tudemera ogibona buzibu kyeka tetuliwo ate nga egiriwo najo batugambye batuganya ogiraba muzeeyi mugamba mutya lwaki emirambo bali tulemera ogibona emirambo simanyi na emirambo bali tudemera ogibona ife beeno tuli kwenda obona emirambo bali tusumbuwa okubona emirambo buzibu ki obutuuse wakatya abasirikale tubalekera emirambo bagiriye nange simanyi bera ane bene bintu byandi kwenda government erowoose getegeera emirambo egyo ndi kwenda basooke bakole ki kati wano oyogeranga ani nze ndi muganda w'omulambo oli muganda w'omulambo ndi muganda w'omugenzi
Luganda kwechoche. Eh. Muganda omukenzi. Bali mutugana okulaba omulambo. Simanyi buzibu kyobutuseewo. Okuchai katana balalika. Ah ah, ngane mirambe ejiriwo ogenda yopakugamba jangwe mulago. Rashi mbange ndiye mulago ya. Naye ngo mulambo mbandi mukugula bako wano nemba gamba katulabo bayo yo wange. Rashi ate bagala ate nzenge ndiye mulago. Okay. Eh. Katuogereko nabo tulabu. Nabo buzibu bwanga buli kunsumbwa. Kazi. Transport kwenta ile mwakupa idindo kwide nono ni omulambo. Tidi kwenda ate kai nsumbuka ne. Oje mulago. Ate nje mulago. Okay. Nga yo mulambo bakutwa ile yondi bona akandi kambo no bono no wange. Bachi baba bali kunsumbwa ate kai nze. Kolentia nje mulago. Omulambo bakutwa ile wano. Wendi. Ate kai nje mulago nono ni omulambo. Esimo gambye kweli. Simu yevuga. Okay. Kai tujira tulinda. Ate nga tujira tulinda kanga ate nga nze. Okay, abali ku promotion. Alaba ya bibatu yambye ne tusulayo. Mwasuziwa. To. Nani na? Saja. Wangi? Eh, na batugaanye gacho bomanya. Ginjali mwaki ne kuka. Akini kuka kine kuka. Tuina abantu bafeyo wansi, betuino kulaba. Abaganu genda. Atugaanye uyu yao nawe nyinta gina kukiriza genda yo labi. Oba nakukiriza. Tuina yo baganda bafe banyinafe. Ebintu bya abantu biryeyo. Ne teri buteri genda. Bwe bana malomwe zinga bakola. Nga tuliyeno tusuleeno nga abasirusiru. Bantu babi nnyo ababanga. Babi nnyo. Abamu tetwabadde ku kyalo batukubidde bukubizi simu mujje mulabe enjege yagudde. Okimanyi oyinayo abantu bo wansi ne bakuganyuke. Is that good? Mungu abasaasi. Beebale nnyo beebale. Bantu tuvudde Masaka wawa tujjenda. Gambe kifo ky'okujja n'ebitiyo n'enkumbi baze na mmundu ze bakutte. Efo ky'okujja n'ebitiyo n'enkumbi baze na mmundu ze bakutte ali nga balinawo okulaba bulabi tekitwewunyisizza maziga meerera abantu abafiridde abasoba mu bibiri nze wengambira nti eggwanga lino lyafa kiri bwe kiti owulira excavator ze baleese zirinnya bulinnya ku bantu ne zigenda zojje zaagala bakanya bagamba akoona ali wano yensonga busonzeenyi ekyo kiba kitegeeza ki ggwanga lyafa. Bakiriza baba motoka bokka. Nako motoka kenda. Thank you.